emmere y'omwoyo gwo. Wano gwaffe tukwaniriza nnyo mpulogulaamu ennungi ate nga nganzi ate nga nnungi nnyo pulogulaamu Buuza Omusumba wo eyakawungazi ka leero. Munsikiriza b'emikwano ate mbeere nga mbanjulira kilasi ticha waffe atuuse dda mu kilasi ijja kwogera mmanyage aleka tweyanjulire yaani then tusobola okuba nga tweyongerayo mu maaso leero otubuulira amanyago simanyi bulijjo mbadde njogera matuufu. Nsanyuse nnyo kubanga tuli ku programu eya leero eya Buuza Omusumba. Erinnya Victoria Kintu. Good. Nebaza Katonda ku lunaku olwaleero kubanga ekisa kya Katonda bwe kiri nate kituleese okubaako kye tuyiga. Njagala okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga, ey'okusumululwa, programu ey'okukyusa abalala kama abawonya omukisa. Tweyanziza Musumba yo Musumba Victoria Kintu Kirabo nga bw'ayogedde amannyage. Ok, awataliko lunabudde katugendere ddala mu kibuuzo kyaffe ekisookera ddala. Ano waliwo ekibuuzo kyaffe ekisookera ddala, ono abuuza omusumba omuyizi abuuza nti praise God pastor and sister Fortunate, my question is how do I know that the spirit of God has left me and how do I get other spirit back? This is Linet. Msumba wano waliwo omuyizi oyogera nnyo ku mwoyo omutukuvu ate simanyi oba wali okyogeddeko nti amala n'agenda oba yakijjeewa simanyi, naye agambye nti manya nta ti omwoyo omutukuvu andeseewo ate singa amanya nti andeseewo mukomyawo ntya. Kakati omwoyo omutukuvu ekituufu kyo kiri nti waliwo lwatu viira n'atuleka ate era bw'omukomyawo akomawo nakka. Okay. Yes. Waliwo bw'ava ku muntu ate nzijukira mu wiikendi omwennyininnyini wangambye nti amaamidde ensi yonna oli wamu waali kati nimba nti tansobola kugenda abeerawo all the time. Asobola okubeerawo naye nayogera ku kintu kya intimacy kugamba nti waliwo ebintu bye tukola ne binyweza enkolagana yaffe naye. Okay. Ne tubeera mu buziba naye olw'enkolagana eno gye tuba tuzimbye kati emirundi egisinga enkolagana buli lw'evaawo asigala waali neyadda wali ku mabbali n'akuviira n'akutunuulira. Okay, wadde nga waali naye nga nga muggwe muggwe. Okay. Era omwoyo omutukuvu li lwakuviira n'emirimu gy'abadde akola mu bulamu bwo. In fact, kati tudda ku kibuuzo kiri kyabuuziza nti ntegeera ntya era bwakyo how do I know, kubanga the moment you get bw'otegeera omwoyo omutukuvu byakola ng'ali mu ggwe kyangu nnyo okutegeera nti kati agenze kuba enjawulo yakiri ky'obadde nakyo ogiwulira nga kati tokyakiyina. Okay. Ate byakola byetwagala okumanya then nebikolebwa nga taliiwo kati omwoyo omutukuvu, of course, for example, omwoyo omutukuvu bw'abeera mu ggwe aleeta emirembe. One. Emirembe gya Katonda gituula mu mutima gwo n'owulira emirembe si lwakuba ofunye akakadde ka ssente, si lwakuba toyina bizibu, si lwakuba toyina w'oyita. Okay. Naye ng'owulira emirembe gikola ki? Weegiri mingi. Kati ago amaanyi agaleeta emirembe mu bulamu bwaffe. Omwoyo omutukuvu yekka yagaleeta. Okay. So kugamba emirembe kabonero akalaga nti omwoyo omutukuvu muggwe atudde okitegedde meaning bw'amala n'avaawo bw'ati ky'osooka okutegeererako ogenda okulaba ng'emirembe tegikyaliwo kiringa bw'olaba emirundi egisinga omuntu ng'ali sensitive nnyo ku mwoyo omutukuvu ne bw'oba oyogera bwogezi mboozi etaliiyo ogenda okulira indiketa muggwe ng'ekuba. Okay. Omutima
fortunate tochiwuliranga ko ngo ine kintu kyokoze nuwuliranga emirembe giwedde cyane kucogero bogezi no bako cyobanga otanso kuroza ko nokendo kuliranga kendo kuliramu woze cyo nga kibinyonyo emirembe nga kigenze no muzo umuyo mutukuva ati kiki nakagati yembozo nyuma ya yachi era bo ba umuntu omugezigeze ogizbuza buza mangu nuganti bade nina chengu gamba wano mbade nku gamba chine jida vika chigenzi nchera bide nchera bide ogendo kufamu nchera bide goyunga wenda lao eno no vayo mangunyo ero kendo kulaba po vayo no unyumie mboze tege tekeka emirembe lajiko mau ochitegende no ingire duka wainebi ntubi ogendo kugula ogendo kuliro mutima tu noga chichi ate mtawanachi omuntu yenna ali sensitive obato kya sasudde awo bo vao bufi kuba ebintu tubisanga maduka naye no sanga stoko nganzibe nganzibe he kakati nga eggulu lirengera kuba yo moyo mtukuvu n'ebintu ababiraba gye byavudde abalaba yo obuzibu bwogenda okusanga ngo bifunye agenda okulaba osibira ku kibbe ekigenda okuleeta ekikolimo mu nyumba yo. Naga had bino tetwandi biguze bino tetwandi biguze lwakuba obuzibu asula indicator netunyiga netu netutaba sensitive kuyiye no kitegeera naye no gamba wano baguza bulungi bya bei ntono n'olemerako bya bei ntono naye n'omala kisasula emirembe negigwawo wali otegeseeko okusiiba noga wiki ejja ngenda kuyingira ekisiibo kyange mande neetuuka mulokole ne weekalakasa mu linnya lya Yesu mukama ekisiibo ntandise ziba ziwerawo omunaana olubuto ne lugamba lutya njagala kulya mpulira nfa nze mbivuddemu n'olyoka obuliranga ebyenda ebivaamu nebyenyola nomaliriza ngu gantyo awai nenja lunaku nayunga enja awo nze ntera nnyo okuwulira we ennaku ate kasitandi n'okwata ekyokulya n'olya ogenda n'okwetegereza n'ekikuleetedde okulya tekitegeerekeka muwogo museeke kyonna kye kiri owadde example ate namala nakulumya olubuto obiseera ebisinga kibawekityo okumala kukalya kakati n'olya ekintu ogenda okumala okulya bwoti nowulira mugomo yaga nti naye ate kati olidde lwaki sawo ntera nnyo okunakulawo ogenda okulira ennaku ngeze mu mutima gwo emirembe gigenda ennaku neekoma mu mutima gwo kuyanga njagala kaba nempulira bubi okoze ensobi n'owulira nga kitegeeza tosanyusizza mwoyo wa mukama omanyi yali sensitive kye kiba kitegeeza ekyo nnyo ky'oba okoze kiba tekimusanyusizza ky'oba okoze kiba tekimuwadde essanyu nze nalowoozanga nti nze mpulira ennaku nze kati ennaku ennaku kabonero nti omwoyo wa mukama muggwe taliimu buli lwotuula n'ennaku omanyi olunaku lumu omuntu omu yandeeterako ekirooto ebiseera ebyo nali nina wempitanga nina embeera naye ng'omutima gwange guli wansi nnyo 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 kwegamba nga bulamu tebweyagaza ndi mulokole omwana najja nampa ekirooto nanga musumba vike nakuloseeko ekirooto nga nkulaba oli ku lusozi otudde kakeeka naye nga otudde kati wano ku mabbali nga waliwo omukyalo omulala naye atudde naye nga ggwe ojjudde ennaku ojjudde obuyinike ojjudde omanyi ennaku okutya okweraliikirira omanyi ebintu ebyo byonna n'otunula ku muntu bw'oti n'olabanga ekyo kyali n'agamba bw'otyo bwe wabadde ofaanana kyokka nga wano ku mukeeka waliwo omukyala atuddewo naye ng'ate ye bw'omutunulira bw'oti ajjudde essanyu ajjudde emirembe ajjudde obuwombefu ajjudde kwegamba nga ate ye ajjudde buli kintu kyonna ky'olaba ekirungi mutudde mwenna ku kakeeka n'agamba kaakati mu kirooto muli yagenze okulaba nga nkyuka omulundi gumu bwe nti nga ntunuulira omukyalo oli bwe nnakyuka ne ntunuulira omukyalo oli kye yali ne kitandika okunnyingira n'alaba nga essanyu linnyingire mirembe ginnyingira
sanyuli buwombe fubo nyingira kati omuchalo liche yali chona nechi nyingira chenali nechi vahu kolo za yali mchala choyo awe gunugo tumisa kumo ya mtuku ochitegedi kati omoyo wabera wabawe sanyo okay. Walio sanzo omuntu mbulokozi ngavude kawempe okujje mtu ndwe mu overnight mbalaba wana bade mbalaba lwa kubaka ti overnight za fete zichaliwa nenga avude kawempe kubigere era atuka akafufu kalaba ne balio kabatandike tendo tugenda kanani tuge nali okayetolola chachi yo ate bwabuka bwabuka buka natuya na ne bagamba haleluya banange ngesanyo lyaina nga tacha jukira na bigere byatambude tasobola na kujukira nti atebo bucha nzira mu okutambula eryo bali tasanyo lya moyo mtukufu okay. Osanyukanga tusobola na kunyonyola chikusanyusa ngo tambuza bigere nenge sanyo lewulira wulire ochitegete eno munsinga tetunalokoka esanyo lijanga sente weziri omwami wali promotion kumulimu ojifunye omazo kuzimba kalinayo nga bwotunda bwoti nga ekireete sanyo okirabako oba okitegeera eno mu Yesu esanyo lijja ngebyo byonna tonna bifuna ani asobola okukola ekintu ekifaanana bwe kityo omwoyo mutukuvu bw'aba waali omwoyo mutukuvu bw'abeera mu bulamu bwo akuwa omwoyo w'obuwombeefu impera ne bwegolokoka etya n'otopangulukuka nezitavaako n'otoyomba n'otovuma bantu naye ng'ekikyamu kiguddewo nga kiweekire ng'ensonga weri yandibadde kupangulula n'oyomba n'ovuma abantu n'obalangira nga weekiri naye olw'okuba omwoyo ono aba atudde mu ggwe aleeta obukaka mu muggwe n'aleeta obuwombeefu n'aleeta obwetowaze ensonga n'ogezaako okujogerako bw'olaba eganya n'ogamba oke kale katubirege ne bweyongerayo okay. Wategedde ebintu ebi n'akuwa okugumiikiriza wakati mu mbeera nga mbutuufu abantu bonna bagamba yandibadde awanika naye nga ggwe ky'owulira kirala nnyo ggwe ng'olengera gy'olaga olaba buwanguzi ng'olaba maanyi ga mwoyo omutukuvu agasobola okukyusa embeera essaawa yonna n'otunuulira ekigambo kye yayogera naawe n'otunuulira n'ogamba nja kuyitawo nekitwala omwaka noganja kuyitawo nekitwala ogwokubiri noganja kuyitawo nekitwala ogwokusatu naye ng'omulala yawanikira ku myezi mukaaga n'agandi myezi mukaaga gyonna omulala n'awanikira ku mwaka gumu n'agandi ekimala kikola ki kimala gwe n'oyimirira emyaka etaano bakuyita kugumiikiriza ekyo tewali asobola kikuteekamu omwoyo mutukuvu yekka yasobola kituteekamu okay. Kati olaba nti ebintu bino byonna naddala mu biseera bino ebyenkomerero bye tulimu omwoyo ono naddala ow'okugumiikiriza tumwetaaga nnyo kubanga ebyawandiikibwa biraga nti mu biseera bino bantu bajja kuba beeyagala beka obubi bugenda kweyongera abavumi beeyongere kugamba ebizibu bigenda ggulukuka ate nga binene kati nga bw'oba toyina mwoyo wa kugumiikiriza otuuka obulokozi n'owanika sente z'ennyumba zigaanye omulimu bakugobye ate oli singo ate ofunyeeyo potential donor asobo ali redi okusasula emyezi mukaaga egijja fortunate gwawe oyimirirawo gwa mpozi nga wali omwoyo omutukuvu naye nga nzenze fortunate nze kati omwoyo omutukuvu awo bw'anaaba tetumuyina wawanise dda nange mpanika bwabanga taliiwo noga nti ne mukama naye alaba kwanga singa kale tewali aliwo tewali agenda zimpa osanga awo wani gumi munange sitani ya making a sure ndi amuleta atenga asasula apartment emyezi mukaga down payment nasoka asasula yo mukaga naga ujiro teka yezo ukitegete atali moyo wa mukama shwa ujiro teka yezo aga itiba naye mbalabe ngazi zilingezi lwaki lwaki tugenda ko mu facial nomuga sente naga sente mikezo zoyogera kukwata gwe na kusimba atano
Kati gwe 40 gwatano kugenda ku fesho to wungira wao. Anti kati wao ngembera ambe kisoka. Kati bwagamba fesho. Kati ngo butani ko kubala. Ngenda gula nimu kubanga tumanyizi fesho za feziri nacho. Ndi. No bala kati hao mtwale kana. Aya bayagala wali ogende wali kuserena. Pozi ngagenda kuntwala. Wali abo abakutwala bochi manyi bwemba mukoma omuyitira mu Capital Shoppers. Kati hao wazima watali wachindo milizane chigamba ntileka. Aha. So, omwana one chibuzo chabuziza. Nti, ntegera nti yango omoyo mtukufu. Epibone lugwe buwengeza kukuleta. Okay. Uli langa tocha sabula gumingiriza. Uli lukwe tamwa. Uli lukukowa. Noka nzeba nange nebi ntubio burokozi. Ni Yesu alabi katali iyo. Ne ngomanya. Kubanga uli lukuzi. Toweredwa kubanga omoyo mtukufu bwabera awe ulabuli kintu kyonna embera nebanga weri nenga tojiwulira. Okay. Ebigambo nga we biri boogera nenga tobifaako. Kugamba nga embera tena tedera nenga emirembo ojiwulira wejiri noba nekisa nokwatirwa abantu ekisa abakwogera ke ebigambo n'omusanga n'omukwatirwa ekisa n'omusaasira n'esimuyola n'otomuyola. Era bw'olaba ng'ebintu bwe bityo mu bulamu bwo ng'omanya nti omwoyo wa Mukama kubanga busenga abataliiwo mu magezi go ng'omuntu awo oba tosobola kuyimirira. Era kiri kyabuuziza nti ate ntegeera ndya nti yagenda hey, kwe kulaba nga kati opangulukuka buli kimu kikupangulula. Mugwe toyinaamu bugumiikiriza yadde nze bintu bintamye nze bannange ennaku neeyiikira omutima gwo buli kimu kikukaabya amaziga ng'omanya. Era kati bwe tubeera eno mu Kristo bw'otuuka awo n'olaba okuzitowererwa okwenkana awo kitegeeza eky'okuddamu amangu ennyo kwe kuyingirako mu nnaku bw'oba osobola nga ssatu awo dry. Okay. N'osaba ekisa ekipya n'ofuna amafuta amapya. Otherwise awo bw'oweebakira waawo tukusanga n'obulokozi wabweyambula. Kitegedde munnange. Kitegedde bulungi. Kakati ate kiri kyagaye nti nkola ndyo mukomyawo. Awo kiwe tuba tutandikira nga tukomyewo omusumba. Wano otegeddewo bulungi. Aha. Emmere y'omwoyo gwo. Tukikomyawo tutya essanyu eryo n'owulira ng'akatozeemu. Anti kakati. Eddagala lyangu nnyo. Tuyina omusaayi gwa Yesu. Okay. Nga bwe nkugamba bulijjo nti gunaaza. Omuntu kasita otegeera mu ggwe n'owulira ng'emirembe tegikyaliwo buli kamu kati kakyakunyiiza ebintu ebitakunyiizanga kati kantu kapa katono n'owulira ng'opangulukuse muli of course oba okyewulira. Eddagala eryangu ennyo kudduka mangu kugwa maaso ga Mukama. Okay. Wenenye. Kudduka gwa maaso ga Mukama mugaye Mukama nsaasira ennaku kutya kweralikira byonna byowulira mu mutima gwo. N'okabirira Katonda omusaayi gwa Yesu buli lwe twenenya gujja ne gutunaaza. Gwe gumala otunaaza. Bw'oba owulira nga kikyalemeddewo ekyawandiikibwa kiri mu Matayo. Matayo kankuwa ekyawandiikibwa kino. Matayo essuula ya 15 olunyiri olw'ekkumi n'essatu. Matayo is Matthew chapter 15 verse 13 agamba bw'ati naye naddamu n'agamba nti buli kisimbe kitango w'omuggulu kyataasimba kirisimbulwa. Okay. Owulidde. Buli kisimbe kati koowoola omukono gwa Mukama gujje gusimbulize ennaku kama simbuliza obusungu simbuliza obukoowu bw'empulira kugwamu amaanyi kw'empulira buli kyonna ggwe kyeweewuliramu. Okay. Ekitali kituufu mugambe Mukama gy'asimbulize. Ate bw'amala okusimbuliza okwowola omwoyo omutukuvu oyo yennyini akomyewo mu mutima gwo mugamba omwoyo wa Mukama
jangu kumiewe mirembe mwanzi. Okay. Kumiawe sanyo. Kumiawe buwombefu. Cho ulida chagenda chobo uko wola. Kupato panguru kukabuli chimucho nao yomba yombe bitalimu. Mugambe kumiawe buwombefu mwanzi. Okay. Eroji ya kudabanga kati ubeda mtu mukakamu. Uli nkanebu wako lechintu. Ubanga atachidabi atengo vochidabi. E nengu subulu kukaka na newe uombeka. Ok. Tuweanzike. Tuweanzisa nyini dala. Kati tudayo netudamu netunaziwa. Netusaba katu naja mobili na abisimbuliza. Hato moyo wa mkama naja. Okay. Natuzao. Natuzao emirembe. Emirembe jesa nyo kugumikiriza. Okay. Obuombe fu. Chota ina chobu kogola. Buhuli langa mirembe jeji genze. Mwito mwyo wa mkamu mgainze juze mirembe. Sanyu weribali edigenze komi awe sanyu. Neno kati waliwebe mukati for example. Emirembe nga jigenze nesanyu mwa tuligenda. Yeah. Waliwebe tambulanga techigenda choka. Chichimako nechirala nebagenda bonna. Atogenda okulaba emirembe bwe gikomawo nesanyu nga likomawo. Okugumiikiriza kasita omuntu owumula bw'oti nga n'amaanyi agagumiikiriza kugamba nja kulindirira Mukama. Ekisa nga kikukwata ng'otandika okusaasira abantu. Tweyanzisa musumba, tweyanzike. Mukwano gwange mukyala Linete n'omulala obadde olinga Linete ng'olinga nze nzikiriza tumaze okuyiga era katutegedde engeri gye tutegeera nti Omwoyo Omutukuvu atuvuddeko ate tumukomyawo tutya. Okay. Awatali kono nagadde katugende mu kibuzo kyaffe ekirala ono naye muyizi bambi era kyagala kufaananako n'ekya waggulu ndowooza kubanga ndaba wanawasembe nga agamba emirembe ginzigweddeko taate kimazeeko emirembe kintu kirala nnyo onagamba nti Uganda runo agamba nti musumba nze ekibuzo ekyange kiri nti nali sinaba kulokoka. Nga buli we njogera ekigambo ekibi ku muntu kimutuukako. Buli we njogera ekigambo ekibi ku muntu kimutuukako. Naye musumba nasanze omuntu we nagamba ekigambo nti ogenda kubanga ogenda kubulwa emirembe mu nsi muno. Musanze ng'embeera ye mbi nga embeera ye bambi mbi bwe namulabye nenzijjukira kye namugamba ate nange nekimalako emirembe ate nalokoka naye bwe nagamba ekigambo kyamutuukako kati mbuuza nkole ntya sipanyi bambisomye bulungi bitegerekese bulungi naye kyentegedde mu byo byonna nti omuntu ono bwe yayogeranga ekigambo ku muntu kibi nakitukirira namala nakugamba nti ojja kuba bw'oti nga bw'otyo bw'oba ojja kuba bw'oti ng'oba bw'otyo kati waliwo gwe yayogerako ekigambo yamusanze bambi ate bwe yalabye embeera ye najjukira kyeyayogera agamba guno omuntu nyinza okuba nze nakola ekintu eky'okubulamu bwe kati ayebuuza akola atya wanga awulira emirembe naye gimuweddeko this time era tosobola kuba na mirembe nga oyogera bubi ku bantu kino kati in fact kanchije ku muyizi ono abuuziza twebaza Katonda akibuuziza naye kati katukikomyewo eri ffenna abali abawuliriza program buli lw'okole eyebanga nsigo ensigo embi kubanga ekigambo buli lw'okyogera ekigambo nga bw'okyogedde bwe kibeera ebigambo birina amaanyi eby'abantu ate ng'era bw'olaba nti n'ekigambo kya Katonda kirina amaanyi. Okay. Okiraba kyevaolaba eri mu Matayo mu Matayo essuula ey'12 katuddukeyo mangu tulabe Matayo essuula ya 12 tugenda kutandikira ku lunyiriro lwa 3:5
n'olwa satu mu mukago labe Katonda ye bwe yatuwoninga nga ayagala nnyo twegendereza ebigambo bye twogera. Matthew chapter 12 verse 35 and 36. Okay, ntuseo. Agamba bwati omuntu omulungi ebirungi abijja mu terekero lye eddungi n'omuntu omubi ebibi abijja mu terekero lye ebbi. Era mbagamba nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera balikiwoleza ku lunaku olw'omusango. Kubanga ebigambo byo bye biri kuweesa obutuukirivu n'ebigambo byo bye biri kusinza omusango. Oh my God. Simanyi owulira akabenje ke tulimu. Okitegedde bulungi? Kigambo kyo nkitegedde. Agambye nti buli kigambo ekitaliimu kye twogera ku lunaku luli olw'omusango bigenda kuyimirira wali. Kati bwe baba basala omusango basinziire ku bigambo bye wayogeranga bwe biriba birungi bigenda kuweesa obutuukirivu. Bwe ate bulusi nga tetufuddeeyo tufaayo ovuma kyanagwe olingambwa toyina magezi kirabe labe zike lino kasita akunyiza osanga wa hausigala omuyita zike omwana omuyita mbwa omusajja omuyita obaki mukyala w'omuyita kyonna ky'omuyita bigambo byetwogera. Agambye ku lunaku luli olw'omusango bigenda tusinzisa omusango. Kana akamwa kulaba kwogera ebintu oluusi ne tuvuma abantu oluusi ne tubajeregerera abantu abamu tujerega buli kintu laba ono neba nugwe simanyi bikibiki ne tujeregerera abantu kugamba Katonda atuyambe atutereza akamwa kano kubanga kalwadde endwadde nyingi nnyonnyonnyo akamwa kaffe kano kulaba. Era kyevola ba mukama yatuwa amagezi twegendereze biki bye twogera. Kati ono olaba ekizibu kye okwali kukolima. Yakolima. Kankireete bwene. Naye nze kyenjagala okumanya omuntu yenna asobola okukolimira omuntu yenna nga tamuyinaako bw'amuyita atugambe nga nze nali manya kukolimira sengaawo kojja n'omusumba wo abo nga manyi be bakolima. Kati nsobola okusanga omuntu mu kkubo. N'okolima bukolima. N'emukolimira katugaye nga anyiza n'emukolimira nekimukwata. Of course omuntu gwekolimira abaako nekyakkoze. Anti nga alina kyankoze n'anyiza. N'emukolimira kisobola omukwata nga sina bwe muyita. Ate bw'aba talina kyakoze lwaki kiba kimukwata? Nga alina kyankoze nekinyiza. Bw'aba alina kyakkoze. Nga sina bwe muyita nga naye talina bwampita just wesanze bwesanze. Naye n'akunyiza. N'okolima. Anti aba guddo oluki. Nze nali mmanyi nti akolimira nekikwata nga akuyinako tugambe akuyinako obukulu nga senga nga wa Luganda musumbawo newankuba nga musumba wa musomesa kale nga akuyinako nga ku buyinza. Ab'obuyinza weebali era bw'okola ekintu n'ayogera kikukwata. Okay. Naye omuntu ne bw'aba takumanyi kati fortunate n'onsanga wano. Anyway lwakuba nti abasumba obateseemu. Omanyi akamwa kaba akamafuta. Either aga Katonda oba aga Sitaani. Okay. Bino ebigambo bye twogera bino. Kati bw'oyogera eky'obwa Katonda omwoyo wa Mukama ng'akituukiriza. Gwe ekyawandiikibwa ekigamba nti munaalangiriranga ekigambo nekituukirira olowooza lwaki eki okwogera obwogezi lwaki olangirira bulangirizi ne kiba. Okay. Kubanga akamwa Katonzi. Botonda positively it will come to pass. Botonda negatively era negative aspect ejja ne manifesting. Okay. Okitegedde? Ensonga lwaki atugambye mwegendereze ebigambo byo bigenda pasa zisomusango. Kubanga mujja kuba mugenze mwogera ku bantu mubakolimidde tuyina ebigambo bye twogera ne bimenya emitima gy'abantu. Ne wabaawo bye twogera ne bibasiba.
Chana gwani ali wasagwe na dalaba zade. Ulimu zade. Chana gwani ali wasagwe. Chana gwe simanyi bichibichi. Oligendo zunga. Simanyi bichibichi. Omwana na kule chintu ne chimu kuata. Kati wetu ogere la zunga buzunzi. Bigambo bye wayogera ku mwana wo. Bigambo bye wayogera ku mwami wo. Ajjo kusirana oyo atuke n'okubulwa ekikumi wetuogerera kati mu nyumba atudde taina ya de ekikumi nenga bigambo bye wayogeranga lwaki yali akunyezeza kati kiricho gandi atenze boba toli pastor wange boba toli senga wange boyogera tebikwata munnange ekikoli mu kijira ddala na dalango omuntu oyo ayina ensobi gyakoze naye bw'aba tayina kyakoze olunyiruli mu ngeri sule ya biri mu mukaaga engero esule ya biri mu mukaaga olunyiri olw'okubiri which is Proverbs chapter 26 verse 2 agamba nti ng'enkaza lujja mu kuwaba kwayo era ng'akatayi mu kubuuka kwako bwe kityo n'ekikolimo eky'obwereere tekigwa kati waliwo omuntu okwogerera ebigambo nenga toyina musango oyogera ne yeyongera maaso nga ye yakukyawa bukyayi n'okolima Katonda ye n'amuwa omukisa okay. Kuba Katonda agenda okutunuira nga ye tayina musango okay. Aba tayina musango ne ye senga omuntu oyo ayogera nga kituufu oyina ky'okoze era osiraana bikukwata okitegedde so omuntu bw'akukolimiranga weekyekinge bw'omanya nti toyina musango muleke ayogere muleke akolime ajja kolima nga gwe bweweyongera maaso nga bw'akolima nga bweweyongera maaso ajja kutuuka ekiseera asirike oba aneegatteko oba akwegatteko ati ng'alaba abuuza ojja kusiraana ate agenda okulaba okulaakulana kuba ye Katonda asala musango ogw'ensonga bw'atunuulira nga sayidi eno tewali musango ye ng'akweweera omukisa okitegedde naye tudde ku ono omukolimi waffe ono eyayogeranga ebigambo nebituuka ku bantu eyo atyo yali emu ku ndwadde nga bwe nkugambye nti akamwa kalwala kuvuma kuyomba kugeya kuwayiriza bingi ndwadde z'akamwa nyingi naye kati ono ekizibu kye kwali kukolima nga bw'omunyiiza ng'ayogera ebigambo kati ate nebituuka ku bantu so kibi nnyo olaba nti yamusanze naye kennyini n'awulira bubi nakaakaliba naye ekigambo kye nagamba omwana ono laba ki kino kimutuuseeko naye nno kansooke nkowa olunyiriri luno noono ategeere eyakolima n'ayagala okukolima zabbuli 19 kati waliwo naaga nti nange ngenda kwogera basiraane omaze okutugamba nti bwakunyiiza n'oyogera kati waliwo ayagala kolima kati katusooke tuwuliriza olunyiri luno tulyoke tusalewo oba ekiro gya leero tukolimira abantu oba tusazaamu okukolima kwe tubadde tugenda okubakolimira zabbuli 19 olunyiri olw'17 Psalms 109 verse 17 Bible egamba weewaawo yayagala okukolima ne kutuuka gy'ali so teyasanyukira kusaba mukisa ne gumubawala era yayambala okukolima ng'ekyambalo kye ne kuyingira munda mu ye ng'amazzi era ng'amafuta mu magumba ge kubenga gy'ali ng'ekyambalo kyayambala era kubenga ng'olukoba lwe yeesiba ennaku zonna eyo y'empeera y'abalabe bange eva eri mukama n'abaaboogera obubi ku mmeeme yange otuuse ku lwabiri ndulaba naye nga byonna bigambo bizito obitegedde kubanga wayagala okukolima n'ogenda ng'okolimira abalala mbu naawe ne kutuuka gy'oli tewasanyukira kusabira bantu omukisa mbu naawe omukisa ne gukubeera wala kiddireeri anti muntu kyasiga kyakungula tojja kiddiza eri ng'ate gw'osiga kibi wansi w'enjuba fortunate buli kintu kye tukola eba nsigo bw'oyagaliza munnoobubi bw'osabira munnoobubi bw'oyogera ebigambo ebikolima ku muntu omulala ekyo kyennyini ky'okoze Katonda kyakwata Bayibuli egamba n'akisuukunda ne kimala okubimba bulungi bwe kiba kimaze okubimba mbu n'akikwata n'akikukomezaawo gy'oli ate nga kyamuyiika
Chevola batu ino kwege ndereza enyo. Ebigambo byogera ku mwana wo, ebigambo byogera ku mukadde wo, ebigambo byogera ku bosi wo, ebigambo byogera ku mukwano gwo, ebigambo byogera ku banno. Lwaki oyagaliza banno okusirana? Lwaki oyagaliza ajja kudaga, ajja kubeera bwati kati nga bw'obyogera? Naawe bwe bigenda okukoma wujoli, ate gwe bikomawo bisuukundiddwa nga byamuyiika. Oh my God. N'olyoka naawe osirana. Kati olaba ono bwe yasanze gwe yayogera nti emirembe gyamuggweddeko, lwaki ate gimuggwako? Ate nga yabyogera. Anointed woman of God. Oh my God. Kyakomyewo gy'ali n'ekimukuba. Era omuntu abuuzizza ekibuuzo ekyo, senga tubadde tusobola omuleeta wano, yandibadde atuwa bulungi obujulizi nkukakasa obulamu bwe naye tebweyagala. Okay. Ati n'omusumba, genda genda katono mukuwumula. Sina buzibu. Naye njagala we tuba tukomyewo mbuulire. Omuntu bw'anyiize nnyo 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 nnyo. Ne mpulira nga nandi mukolimidde ate nekakasa buli we nkyogera kibaawo. Nkole ntya kye njagala okumanya? Kasito otegedde first of all. Anti nga ntegedde. Yeye oyagala kumanya kati awo okoze otya? Kubanga kati ntegedde yes, bw'otakolimira abantu n'oyagala okolima. Ate nawe kikomawo gy'oli. Naye waliwo sawunda akunyiziza kati awo bw'omala kunyiiza nkole ntya nga saagala kolima kubanga saagala kolimibwa, saagala kufuna kikolimu. Okay. Kati bw'amala kunyiiza nimpulira nga kinyiize. Nziruke nekweke ng'eyo wala mu nsozi. Nkole ntya kye njagala okumanya. Kale katukomewo. Emmere y'omwoyo gwo.